Hello everyone and welcome, and today we are going to have some sentences using the word water. Sentences using the word water. Emboozi nga tukozesa ekigambo mazzi. Emboozi nga tukozesa ekigambo mazzi. Please note, water in Luganda is called amazzi. Water in Luganda is called amazzi. The water is boiling. The water is boiling. Amazzi gatokota. Amazzi gatokota. I am drinking water. I am drinking water. Nywa mazzi. Nywa mazzi. Or some people can say ndi kunywa mazzi. Ndi kunywa mazzi. That water is dirty. That water is dirty. Ago amazzi machafu. Ago amazzi machafu. Or some people can say amazzi ago machafu. Amazzi ago machafu. Please bring me a glass of water. Please bring me a glass of water. Bambi ndeeterayo giraasi y'amazzi. Bambi ndeeterayo giraasi y'amazzi. The cat wants some water. The cat wants some water. The cat wants some water. Kapa eyagala ku mazzi. Kapa eyagala ku mazzi. Kids love playing in water. Kids love playing in water. Abaana baagala okuzannyira mu mazzi. Abaana baagala okuzannyira mu mazzi. Kids love playing in water. Abaana baagala okuzannyira mu mazzi. There is need for water. There is need for water. Waliwo obwetaavu bw'amazzi. Waliwo obwetaavu bw'amazzi. Waliwo obwetaavu bw'amazzi. Dry that water off the floor. Dry that water off the floor. Dry that water off the floor. Kaza amazzi ago agali wansi. Kaza amazzi ago agali wansi. Kaza amazzi ago agali wansi. No one can survive without water. No one can survive without water. Tewali asobola kubeerawo ewatali mazzi. Tewali asobola kubeerawo ewatali mazzi. No one can survive without water. Tewali asobola kubeerawo ewatali mazzi. The machines use a lot of water. The machines use a lot of water. Ebyuma bikozesa amazzi mangi. Ebyuma bikozesa amazzi mangi. The machines use a lot of water. Ebyuma bikozesa amazzi mangi. The rainwater caused the floods. The rainwater caused the floods. The rainwater caused the floods. Amazzi
g'enkuba gaakoze amataba. Amazzi g'enkuba gaakoze amataba. Amazzi g'enkuba gaakoze amataba. Okay, those were the basic sentences to know using the word water. Zemu ku mboozi z'okumanya ng'okozesa ekigambo mazzi. Remember, here we learn English and Luganda with ease. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye bye. Weeraba.